Mukama yebazibwe, bantu ba Katonda abalungi, mbabuzaako mwenna mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo, n'okwebaza Mukama waffe Yesu Kristo otusobozesa ogabanako ku kigambo kya Katonda ku kaseera kano. Era nzikiriza nti ne muka odyo ka leero oboolyawo ayinza okubaayo aganyulwamu enkolagana ne Mukama waffe Yesu Kristo okwongera okunywera, okwongera okutambulira mu butuukirivu n'okwongera okutambulira mu kwenenya nga waliwo ensobi ekoleddwa, n'okwongera okutambulira mu buwombeefu n'okugondera eddoboozi lya Mwoyo Mutukuvu eryo eritulaga ekkubo ettuufu. Ka odyo ka leero kakwata ku mwami omu yali alina ekkanisa gy'asabiramu era nga yamala ebbanga ng'asaba ng'ayagala kufuna nkolagana ne Yesu Kristo atuuke ekiseera nga naye asobola okufuna obubaka okuva ewa Mukama waffe Yesu Kristo ng'omusumba we bwe yakolanga, kuba omusumba we yalinga ababuulira ekigambo naye nga olwo agamba Mukama waffe Yesu Kristo yagambye tukole kino, yagambye tukole ki, oba yagambye tusiibe ekintu bwe kityo. Naye nga musumba we yali yamubuulirako nti eddoboozi lya Mukama waffe Yesu Kristo tojja ddiwulira mu matu go naye ojja ddiwulira mu mutima gwo, era ojja kutegeeranga butegeezi nti kati ali mu kwogera nange era kati aŋŋamba kino na kiri. Era omusumba we yali yamutegeezako nti Mukama waffe Yesu Kristo bw'anaabanga alina obubaka bw'akuwadde nga bw'okisabira ojja kutegeera butegeezi nti kati ali mu kuŋŋamba kino, ojja kuba omanya kati waali ali wano nange, era ojja kuba omanya nti waali era kati ali mu kuŋŋamba kino na kino, era nga bijja kuba biwulikika bulungi mu mutima gwo ng'okitegeera bulungi ng'osobola n'okutegeera nti kati aŋŋamba kino nga n'oddoboozi lyo osobola okutegeera kati engeri gy'aŋŋamba musanyufu, oba osobola okutegeera nti kati ali mu kumpabula oba ekintu bwe kityo. Era omwami ono yasabanga nnyo abeeko obubaka bwafuna okuva ewa Mukama waffe Yesu Kristo. Kati luba lumu omwami ono n'afuna ekirooto. Mu kirooto ekyo yaloota nga alina w'atudde mu kkanisa, naye nga ku katuuti mu maaso ku katuuti mu kkanisa ng'alengera omusumba we ali mu kunyumya oba okwogera ne Mukama waffe Yesu Kristo. Naye nga Mukama waffe Yesu Kristo ayakaayakana yenna ekitangaala ky'amaanyi, naye ng'osobola okulaba mu kitangaala n'olaba nti mulimu oba katugambe ekifaananyi ky'omuntu ng'olaba nti mulimu ekikula ky'omuntu n'omanya kati ono gw'ali mu kwogera naye newankubadde ng'ekitangaala kyali kyakayakana, ng'osobola okulaba nti mulimu omuntu, ng'osobola okulaba kati nga n'olaba nti ebibegaabega n'emikono gisaliza wano n'amagulu, naye nga feesi eyakayakana nnyo togiraba. Naye ng'omusumba we yali amulaba bulungi, naye nga bye baali boogera omwami ono byali biwulikika bulungi nnyo mu mutima gwe, si mu matu ne mu mutima, nga biboogera abiwulira bulungi nnyo buli kigambo ku kigambo, ng'abiwulira bulungi nnyo mu mutima gwe, ng'awulira mu mutima gwe bivuga n'eddoboozi ly'amaanyi, eddoboozi eggumu, ng'abiwulira buli kimu mutima gwe. Era baanyumiza ddala emboozi omusumba we ne Yesu Kristo ng'omwami atudde mu kkanisa abalaba mu kirooto. Kati omwami ono we yazuukuka ku makya n'afuna olupapula n'awandiika byonna, kuba yali ajjukira emboozi yonna nga bwe yagiwulidde Yesu Kristo ng'anyumya n'omusumba we. N'awandiika byonna, bwe yamala obiwandiika n'akwata essimu n'akubira musumba we n'amugamba, Mukama wange, musajja wa Katonda, naloose ekirooto nga nkulaba oyogera ne Mukama waffe Yesu Kristo, era byonna ebyayogeddwa emboozi eyo ngenza okuzuuka ku makya nga mbijjukira, kwe kubiwandiika akapapula. Naye we mbisomamu byonna ndaba ng'ebirina amakulu ge bikola. Mbadde nsaba musajja wa Katonda nzije nkulabe nkusomeremu ebintu bino emboozi nga bwe nagiwulidde, obeeko ky'ompabulamu obaoliawo. Era omusumba we n'amukkiriza n'amugamba jje batule boogere. Omwami ono n'agendayo n'alaba omusumba era n'agamba musumba, ka nkusomeremu emboozi eno okusinziira nga we nawulidde mu kirooto. Era omwami n'atandika bw'ati n'agamba nti eyasoose okwogera mu kirooto yabadde musumba we, n'agamba musumba wange bino bye nawulidde oyogera ne Mukama waffe Yesu Kristo. Wamugambye wabadde weenenya n'ogamba Mukama nsaba kunsonyiwa, mpulira nga nswadde nnyo, mpulira nga sisaanidde,
mpulira munda munze obulumi olw'obutafaayo ku lw'ekyo ekisa kyontaddemu. Era bwe yamala okwogera ebyo omusumba, Mukama waffe Yesu Kristo yali talina kyazzeemu, naye mu kirooto omwami ono yawulira eddoboozi ly'oluyimba olusinza Katonda nga lwe lwaddamu okuwulirwa, n'awulira oluyimba olwo. Oluyimba lwe lwaggwa n'awulira era musumba we ng'ali mu kusaba Mukama Katonda amuteekeko ekisa, amusaasire kubanga tasaanidde, era ng'ali mumusaba amusonyiwe, amusonyiwe kuba awulira munda mu ye, awulira ennyiike, awulira okutya n'okweraliikirira kubanga akoze ensobi nnyingi. Era Yesu Kristo n'amuddamu, twalibadde tuyimba oluyimba olw'okusinza ekiro kyonna, naye obubaka tonnabufuna era tonnabutegeera. Musajja wa Katonda n'addamu n'amugamba, Mukama wange Yesu Kristo, simanyi, naye mpulira nga numwa mu mutima. Olw'olusozi lwange olw'ebibi. Yesu Kristo n'amuddamu, oyinza otya okugamba nti gwe omwonoonyi asingayo mu nsi yonna, okujjako nga nkukkiriza okulaba era n'okujjukira ebibi byo by'ozze okola emyaka gyonna? Musajja wa Katonda n'addamu n'amugamba, Mukama wange neeyanziza neeyanzege, Mukama wange. Yesu Kristo n'addamu n'amugamba, nedda, wansaba obuntu bulamu, kiki obadde osuubira? Obadde osuubira nkuwe ekyokulya eky'obuwombeefu? Yesu Kristo era n'agenda mu maaso n'ayogera n'omusumba n'amugamba, ekyo kyennyini njagala obeere n'obuntu bulamu, ekyo nkyagalira ddala, naye saagala kukulaba ng'okaaba, saagala kukulaba na bulumi mu mutima gwo olw'ezo ensobi zo z'okola. Ensobi olina nnyingi, era nakati laba nkulaga ekisa. Naali yagadde okugamba nti ekyo kinsanyusa, naye kaŋŋambe, si kibi nnyo nga bwe kirabika. Jjukira olina omulabe owa ddala ayagala okubetenta mu maaso g'ekifo ekisalirwamu emisango, naye jjukira okusala kwange okw'omusango buli kiseera kwa kisa, buli kiseera kwa kuzza bujja. Naye ate oyo omulabe wo okusala kwe kwa kwonoona, kwa kutta, kwa kuzikirira, akusonzeemu olugalo maaso gange. Musajja wa Katonda n'addamu n'agamba, Mukama wange nsaasira, nsaasira Mukama. Yesu Kristo n'amuddamu, nkimanyi waliwo ekirabo ky'oyagala kikule mu ggwe, nkimanyi olina obulumi kino wekira, nkimanyi obulumi bw'oyitamu, naye njagala ojjukire ekyo ekiri munda mu ggwe kirimu ebirala bingi. Olina engeri nnyingi nnyo gy'osobola okuweereza akaseera kano. Ekirabo ekyo ekiri munda mu ggwe kiri mu kumulisa, ekyo kyokka mbadde nkisuubira okukuleetera essanyu n'obumativu mu mutima. Era omusumba n'addamu bw'ati n'agamba, Mukama wange Yesu Kristo omulungi, mazima ddala kindeetera essanyu n'obumativu mu mutima. Naye sikitegeeza nti sisiima ky'ompa, naye nejjusa olw'obudde bwe nayonoona, olw'obudde bwe nzize nyonoona n'okuzibuwaza obuweereza bw'ompadde. Yesu Kristo n'addamu, ye, ekyo kyo kituufu, nkikkiriza. Naye ate waliwo n'obuvunaanyizibwa obulala bwe nnakuwa, waliwo n'obuvunaanyizibwa obulala bwe nnakuwa, nga soogedde ku ngeri gye wakuzibwamu, naye ekisa kyange kijja kuwangula byonna ebyo ebiri mu maaso go, ebiri mu kkubo lyo.
banji abali mu mbeera yemu abo boweereza, banji abali mu mbeera yemu abali mu buweereza. Toli wekka omuzira wange. Naye bw'osaba obuntu bulamu, bw'osaba obuntu bulamu eyesaala ensanyusa nnyo okuddamu. Musajja wa Katonda n'agamba, weebale nnyo Mukama. Buli kiseera bwe neetunuulira mpulira ennaku, kubanga mazima sisaanidde. Nze ani ayogera ne Katonda w'ensi n'eggulu? Ekyo kinsanyusa, naye ate erudda kintiisa. Olw'olusozi lw'ebibi byange ebibeera binzijira ne mbijjukira. Yesu Kristo n'addamu n'amugamba ye, naye wanzuula, teweeraliikirira. Nze naawe tujja kuwangula ebyo byonna. Ekyo ekirungi ky'olaba kye kisa kyange. Kirungi okirabye nti awatali kisa kyange tosobola. Kino kijja kukuleetera okwongera okunzikiririzaamu, era kijja kukuyamba nnyo mu buweereza. Amaanyi gange, ekisa kyange kijja kujjawo olwo olusozi olw'ebyo ebibi. Weereza abalala, babuulire by'oyitamu, babuulire enkolagana yaffe, baleete gye ndi, bayigirize okunzuula. Era Yesu Kristo n'agenda mu maaso n'aga musajja wa Katonda, awatali kisa kyange mwenna mulinga ebikoola ebikalu mu muyaga ogw'amaanyi. Ebikemo by'owangula lwa kisa kyange, si lwa busobozi bwo. Oluusi nkuleka ebikemo ne bikuwangula, nga waliwo eky'okuyiga. Ne bw'osaba, omwoyo gwange oguli munda mu ggwe gwe gwakulonda. Jjukira ekyawandiikibwa mu Romans chapter 8 verse 15. Jjukira ekyawandiikibwa Galatians chapter 4 verse 6. Oyo omwoyo ali munda mu ggwe wa Katonda y'asaba. Jjukira n'okwagala kw'olaga abalala kwe kwagala kwange okuli munda mu ggwe. Jjukira olugero lwa Hozea. Nze nakulonda ne nkwagala, wadde nga ekikula kyo kye kya Adamu. Oli mwonoonyi okuva ng'oli mu lubuto, teweeraliikirira. Bwe weenenya nkusonyiwa. Nze nakulonda, nze nalonda abo abange, nze najja okulokola ensi. Kino kye kimu na ku buli muntu yenna. Era Yesu Kristo n'agenda mu maaso n'agamba musajja wa Katonda, tunuulira nnyo okufukirira ebirabo ebyo ebiri mu balala ebikyakula, bisobole okuleeta ebibala mu bwakabaka bwa Katonda. Tolaga era toyolesa kwawula yawula. Kino kijja kukosa obuweereza obukuweereddwa, era kijja kukuleetera okusinza omuntu atali Katonda. Yesu Kristo n'agenda mu maaso n'aga musajja wa Katonda, beera mweteefuteefu okulaba ebyo ebirabo ebiri mu balala ebikyakola ebikyakula. Ngenda kuba mbikulaga. Beera mwesigwa mu kubayamba okufukirira ebirabo ebyo. Gabana n'abalala by'oyitamu enkolagana yaffe, gabana n'abalala babuulire. Era Yesu Kristo n'agenda mu maaso n'aga musajja wa Katonda, nkimanyi kino kiruma ku mutima gy'oli. Ebirungi by'okola mbimanyi omuzira wange, naye njagala nkusongere ku kintu kimu. Nze Katonda azza obujja, wadde ekiseera kisigadde kitono nnyo. Bw'okola ekyo kye nkusabye, osobola okukola enjawulo. Eddoboozi lyo lyamala dda okufukibwako amafuta, naye obulamu ogenda mu maaso n'okuweereza n'okulemerako ku ekyo kye wazuula. Era Yesu Kristo n'aga musajja wa Katonda, nja kuwa omukisa emirimu gyo mu buweereza.
nga bw'olaba nkuwadde obudde n'abalala bangi mu buweereza, tewali kyakwekwasa. Muzibwa bujja olw'ekisa kyange n'okwagala kwange gye muli. Twala ebirabo bye mbataddemu mubifukirire mugende maaso. Ez'ensobi z'okoze zijja kuzibwa bujja. Enkolagana yo n'okwenenya kwo nkuwulidde. Buli kimu kijja kuzibwa bujja. Era musajja wa Katonda awo n'agamba Mukama neeyanziza kati mpulira bulungiko. Era Yesu Kristo n'agenda maaso n'agamba musajja wa Katonda, ekyessaala gye wasaba ey'okulekebwa emabega ng'okunyakulibwa kubaddewo, osigale emabega oyamba abalala abo. Kituufu okwewaayo ku lw'abalala oyamba abalala. Kituufu okwewaayo ku lw'abalala, naye waliwo ky'olina okumanya. Abo abanaasigala ng'okunyakulibwa kubaddewo, kituufu bajja kwambazibwa omubiri n'obukuumi obw'enjawulo, naye era ekiseera kye kimu osobola okufiirwa omwoyo gwo mu kiseera ekyo. Kirungi otwalibwe, naye abo abanaasigala baalondebwa ng'ensi tennabaawo. Baalondebwa, abo abaalondebwa abazira bange, naawe oli muzira wange, naye kirungi otwalibwe, kirungi ogondere ekyo ekigambiddwa, newankubadde kirungi okwewaayo ku lw'abalala. Era olina obuweereza bungi bw'ogenda okulekera abalala abanaabeerawo. Obubaka bwonna bw'obaweereza bwonna bw'obalekedde bajja buulirizanga, omwoyo ajja bajjukizanga. Oyo omwoyo wa Katonda ali munda mu bo ajja bajjukizanga obubaka bwonna, ebintu eby'enjawulo bye baasomye ne bye bawulidde n'essaala ze bazze basaba. Ndi musanyufu nnyo muzira wange bw'osalawo n'okusalawo kwo okwakuweebwa n'olonda okugondera eddoboozi lya Katonda wo mu kifo ky'okwewaayo ku lw'abalala. Era musajja wa Katonda n'addamu n'agamba, weebale nnyo Mukama, musule bulungi, Mukama bakuume. Akagero keeko. Mwami ono yali abuulira musumba we bye yawulidde mu mboozi mu kirooto nga musumba we ayogera ne Mukama waffe Yesu Kristo. Musule bulungi, tutambulire mu butuukirivu n'okwenenya. Yesu Kristo wa ddala, era awa obubaka abantu mu nsi eno bangi nnyo mu nsi. Wa ddala, wa ddala, Yesu Kristo mwoyo. Abo abali mu mwoyo bamuwulira, balina enkolagana nga bw'olina enkolagana n'abantu bonna b'obeera mu nnyumba, ng'omanya eddoboozi lyabwe, ng'osobola okutegeera nti kati basanyufu, osobola okutegeera nti kati bali mu kunnenya. Yesu Kristo wa ddala, wa ddala ayogera, era osobola omuzuula. Ayagala nnyo okuba n'enkolagana naawe, obeere naye nga n'obeera oli mu takisi owulira eddoboozi lye, n'obeera olina by'okola nga musobola okunyumya. Mukama bakuume, ttambulira mutuukirivu n'okwenenya.